ziri mu bitabo zirabika ezo nyangu nyo nebo ziba zikuremye tuinza ganti atoke na kulwanyisa ziri abantu zebali ya mububa zinozirese zosobola kulwanyisa ezama no ganti kati gwenze kulwanyisa ziri abasabe nguzi kubera kwebuzabuza tandikira ku kino abmedi najadi yakulemberanga Iran bwatuka mu office naga abampo musala gamente so akumpa merenge mpo musala saga red carpet nebo yabanga agenda mu meeting baza UN ngalinya Emirates mwatambulira naga nze bampo musala enyonyirwa ki ntambula nenyonye nambo muntu bwomu nabantu nga 10 bengena nabo tulinyizi nezitambula Museveni kyayogeranga jawano naga manti nogenda ebisere bya sanga rashe kulembera Gorbachev mwamero kuba waliyo oba yali Bush oba yali ani nagamba Bush oliyo mukuru nti president wa Africa nogenda mu UN ngovuganya ne bali abayinensi engagga nogira mu presidential jet nenze wemberede ku monta nga sina fuluma nga tuina gaf stream 5 ne gaf stream 7 nga Museveni ayina nyonyi 2 namugamba rumunga tuli ku radio nali South Sudan 12 nga South Sudan efuke gwanga nga Museveni yomuku bayite nga yaze ne presidential jet yali ku kisawe najja ne presidential chopper najja ne convoy ya motoka nsanvu neza UPDF eza wansi nabimugamba twali ku radio emu natani ko gamba manyi my security bilioni runana mu biri ne bazikusasanya ko ne mukyarawo nogenda nosanga nge dwaliro nga mulago budget yawe ziri bilioni Emulago waga wajanja abantu wasuka milioni 5 buli mwaka. Baina budget wansi wa bilioni 2. Makere University ina bilioni 2. Noga abantu ya akati nze ni mukulaakulanya bya science mu Uganda. Nga gwesene zona alya ni mukazi wa bilioni 8. Makere omuli ekitongole kya engineering, kya medicine. Chovola wa makere olwaleero bwebe abana bebajiwa besomesa obusawo ku degree. Medicine and surgery bali 10 buli mwaka bogena mu university ensimbi ntono ne iyo mukuru ali ya bilioni 8.2 nagamba nti ataze kulaakulanya bya science kati ya iyo contradiction singo okubeera mu baddugavu ebintu bye twali tandikiddeko nga tunaagenda kuoli agenze kusaba wa human rights wa muntu omulala nguzi tutandikire ku bino tubere nga Ahmed Najad kakati Chedali nzikirizi ganyane mwanyi naze beti kamia. Ne sente ze batuwa nyangu nyo zigoberera. Buli omu n'olaba ebyobugagga byalina oba byenkanankana ne sente zaafuna. Lifestyle audit. Yes, nzikirizi ganyamu 100%. Obuuze mubaka wa parliament oyina bino wammanga obufuna omusaala bwe kumala emyaka 10. Gujyamu ebintu bino zine ndala wazigye. E Rwanda naliko Rwanda nga basibye governor wa central, deputy governor central bank. Ngazimbye hoteli esingo omusaala gwe. Tebamubuuza na kumuwesa batwala butwazi mu kkomera. Ozigyewa. Sente zozimbyemu hoteli nga zisinga omusaala gw'ofuna zaavuddewa. Niyo olwaleero osanga niwanga nti oyo abadde director wa CMI ayina farm isingiro erike ente 13. CMI business. Kyotandika okubuuza mu Uganda. Omusajja omu yatugamba nti mu Uganda mw'osanga abantu nga gwe bakwasiza okulwanyisa obwavu. Mugagga okusinga ekitongole mwakola yengo omuntu ekigagga okusinga ekitongole ekusinga ekitongole mwakola mwa mwana omusaala kakati enguzi awetuse tetukyasobola abantu n'abagambye nti ekitooke bwe kirwala obulwadde mu luzungu bayita banana wilt disease kitandika okwengera endagala tebasalako ndagala okuze waliwo nagambidde wa kansa basimulayo kyonna mu ttaka Noryoko simbe bitoke bupya. Era babiyawula nze nime ebitoke. Enkumbi ezisimulayo ebitoke birwadde nyina nakasitwa wenziteeka. Kyovola bena kusino bawegendereza nadala mwankole tebakyasalya na bitoke kutambuza bulwadde. Ngochaina Yoweri Museveni tibuhabulwa nga president. Nga noba president we bwenyini buliwo lwa kulya nguzi. Kubanga Museveni yali ateko okukoma okulembera Uganda 12 mu mukaga tiyaina kusukawo. Kakati yakatumule kulembera emyaka emira atakyayagala abakulembeze ba Afrika omuwulu gwe guli gwe nagambye omuwulu gwe bayina bw'omutwala ku buffe buli kimu yayagala okirya kyovola ababia Paul wa Cameroon kale n'emyaka 91 okulonda kuli myaka ebiri maaso ajja kuba awezeza 93 naye agangenda kwesimbawo
biya batu gama nti wamalo kumulonda tada muku beira mu Kameruni paka ngokondo okuda muku kukomyeo atulaba ku telefine ya fe awaluwe nsonga ya FDC Katonga mbona libose mujono nta sako ku nsonga.